Je ne sais pas si tu es un homme. Kati wewe dengu na fulama akategera samona akwisera akuzikiriza ko obusente ozikirire fetwa duko musimbi na guddu kani nga mvudde musimbi abo na bakozi bange badubanga batova iyo tugenda kulyaji nimbaga mvudde musimbi nga gwa musayi ozijya nzikusiranya nzese mwaje musimbi kubanja samona nze nali muganzi nze njiya kano tukoleye promotion tukoleye chino tukoleye bwe tuti nene sente okuzimpeza ya products ezimutundo olwaleero yagwera makoti naye yagala nzite omukazi nagwe eddalu abaana bange ne batamuka bagamba salongo wuuyo badduka buddusi bonna mundi mukazi wange yeyambudde afuumuuse Je ne sais pas si tu es un homme.